ekigambo kyamukama bayibuli mukama yebaziwe abasajja banoonya feeza ne zaabu bamuja mu birombe wansine bamukweka mu bifo ebitamanyiddwa bantunayeekigambokyakatonda kisinga feeza ne zaabu the word of God is more than that. It doesn't benefit me having gold and silver when I'm going to hell. Yes. It's better to have a Bible, the word of God, and I read it when I'm poor, and I finally go to heaven. Hallelujah. Please learn to differentiate life and riches. So sell what you have and buy the sword. May you read. Abazine mubikule Bible za mmwe yokane sura yokutano. John chapter 5 from verse 1. Sura yokutano egambye nti oluvannyuma lw'ebyo ne waba embaga y'Abayudaaya. Yesu n'ayambuka ku Yerusalemi. Naye mu Yerusalemi awaali omulyango gw'endiga waaliwo ekidiba kye baayita mu Lwebulaniya Besesuda. Mu Luganda Besesuda nga kiriko ebigango bitaano. Mwebyo mwagalamiranga mu ekibiina ky'abalwadde, abazibe b'amaaso, abalema abakozimbye, nga balindirira amazzi okubimba, kubanga malayika yakkanga mu kidiba mu biseera ebimu n'abimbisa amazzi. Oyo eyasookanga okugendangamu ng'amazzi gamaze okubimba yawonanga obulwadde bwe bwe yabanga nabwo. Olwokutaano ne wabaawo omuntu eyalina endwadde nga yaakamala emyaka 38. Yesu bwe yalaba oyo ng'agalamidde n'ategeera nga yaakamala ennaku nnyingi n'amugamba nti, "Oyagala okuba omulamu?" Olw'omusanvu omulwadde n'amuddamu nti, "Ssebo, sirina muntu ansuula mu kidiba, amazzi we geeserera, nze we njigira, omulala nga nsoose okukkamu." Yesu n'amugamba nti, "Golokoka, weetikke kitanda kyo otambule." Amangu ago omuntu n'aba mulamu ne yeetikka ekitanda kye.